Obunkenke ate omukulu Bobi Wine Kyagulanyi bw'atadde ku gavumenti ya Tibuhabura ate ye Muhoozi aganye okuzikiza Muhoozi Kainaruga bazeemu n'avaayo n'alumba Bobi Wine n'avaayo n'amugamba nti gwe bye bakuwana wana gwe Bobi Wine gwe essaawa zino bwe batuzza mu kalulu mba ngenda kukubirawo mba ngenda era kuddamu nkuwangule nga bwe twakuwangula mu 2021 amaanyi agajjawa ku PROJOURN Media gwe najo sinzira okubanga te kumukutu kuwali video oso kano jilike nganga bulijo ate mwatu guatana bano subscribinga no nyigana kade no shobolo kubanga tosubwa update zona kafuluka chaneme deko na ikajia kugenda bulivanyu malasa we motu batu kuwa update ero ino kubanga te kumukutu kuwali Jordan, Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Bahrain yonajo sinzira taki mwebali kubanga te kuwaiti kumukutu kwemoli ensonga ziba za maulide era ng'omusajja amanyiddwa nga Muhoozi Kainerugaba mutabani wa Tibuhabura ayongedde okuluma ejjiiko ayongedde obusungu ayongedde obukambwe omukulu ng'ojjeeko bwe yavuddeyo olunaku olweggulo n'agamba nti kuka Bobi should know that we will never allow him ye yamukakasizza n'amugamba alaali omukulu Muhoozi n'agamba Bobi estory n'egibawadde nti tetusobola kukkiriza beera pulezidenti wa gwanga lya Uganda omukulu we yalumide ejjiiko bino byonna abyogera olw'okuba nti Bobi aina obunkenke bw'abataddeko aina amapeesa gatandise okwatako amapeesa gazze gabawa omusimbi Bobi atandise ogasalako naye ateera yazzeemu omukulu ono Muhoozi Kainerugaba n'agamba nti I don't fear an election against Kabobi omanya muita Kabobi omukulu oyo tasa mu president kitiibwa so navai n'agamba nti I would beat him very badly tinsobolo muwangulira ddala Bobi nnyo n'agamba nga bwe twamuwangula mu 2021 n'agamba era tujja kuddamu tukole ki tumuwangule Muhoozi ayogeza maanyi ayogeza bukambwe naye ng'ate ekikulu naye akimanyi bino byonna okuvaayo kidiridde okubanga Bobi Wine ayina amapeesa ag'amafuta gaabwe gatandise okusika gatandise okutula atandise okutula naddala connection eziwa Tibuhabura omusimbi era buno obusungu tugenda laba abantu bangi bagenda vayo bajekere Bobi Wine bamutekeko embeera naye oli omwana ali mu biro bye ne bamutekeko embeera yasigala alumba bulumbi PROJOURN Media likinga commentinga era subscribinga.